Now I'm going to ask the leader of the Conservative Party to come here, the leader for the Alliance for Democracy, for National Transformation, to step forward, the Secretary General of the Democratic Party or the chairman to come forward, the leader of People Power to please step forward, somebody to represent the Democratic Party, to come and stand with me here. I want you to give these people a big hand clap. On behalf of the FDC, I want to thank all the pro-democracy, democratic forces who have come to stand with Asinasi Nyakato, with the people of Hoima, with the people of Bunyoro in this struggle. I also want to thank my brother, Barnabas Kamirengerenge, for defying dictator Museveni and saying I am not going to be in the Boma ground today. I am coming with progressive people to campaign for Nyakato. On the 26th, people, our power will be demonstrated. We are all going to go out to protect the vote. That is when the election will be won. Our efforts would be in vain if we cowardize, if we give way to the police. I am happy about what I saw today. When the military came around, you said, no, we are not going to accept this. When the police came around, you said, no, we are not going to accept this. I would like you to say no on the 26th as we go and vote Nyakato to have victory. FDCA! One Uganda! May I just see Nyakato's votes? Thank you very much. God bless you. I'll ask all the other leaders to sit down. Honorable Chagulanyi hasn't spoken and is now going to speak. Sing Lubion! Uganda! Yeah, Uganda! Wera sevandi! Hey! Zuku kavandi! Hey! Sleeping mama land, hey, hey, hey. Wake up mama land. Oh nine na na nine. Zemba saba tuwe mukwange tona yenga tulowoza ngabakulu. We wale na kufuno buisa baba bakuza bajudo mululu. Tutemene mpende bunyolezi kuze kwange rijuda mababu. Uganda, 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 Uganda,
bakulira nyendi fe Uganda ne hey, Uganda efe chinda mochi mugambe fe Uganda ne hey, Uganda efe gamba muna wajimanye fe bunyoro atene bunyoro efe. We are the country, we are the future, we are the change we believe in. We are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. If we only come together, we can chase this man away. If we only come together, we can chase this man away. People power! Our power! Our power! People power! Ulia kano, ulia. Nyakato ya bagambe tuli wanonga United Forces of Change. Tuli wanonga chi United Forces of Change. Tuchokele pena United Forces of Change. That is the only way to get a liberation. United Forces of Change. Aba wagira nyakato siba ulira. United Forces of Change. Yeah. Whether you are JEMA, whether you are DP, whether you are NRM or you are FDC, whether you are CP, whether you are PC, whether you are ANT, Agambe United Forces of Change. People power! Our power! Our power! People power! People power! Our power! Our power! People power! Yo, hano mukanyikiriza okubaza mu Ruganda. Abo kuba Ruganda no runyoro ni ke kimu. Kipe. Metinde na nyewe ndi mwijukuru wa Kabarega. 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 Ruganda mulutegera besti. Amanyi mwana bwe bala bamajo kalangbo magambe bigambo byona byonanga biva ku lo. Atema manyiro Ruganda mulu tegera best. Kakati bachali bange mwena. Abana ba hoima mwena. Abana ba bunyoro mwena. Abana ba Uganda mwena. Jemuli! Jemuli! Kama ba ba Jemuli! Ayayayayayayayaya. Sebo President Genoa FDC. Sebo President Genoa ANT na bakule bezaba na mwena. Nzanyu se okubera wano na enze sigenda kukola campaign kubanga lero sikola campaign. Ebiga mbobyo na vyo na tuibagambi ebanga lyo na lyo na. Uluwa lero njaga yapa tegeka kubanga tuge na mulu talo. Mchu ulide bachali bange. Tuge na mchi. Tuge na mulu talo. Kono tano tuge na musiru wa kwesa mundu, siru wa kulana gana, siru wa violence. We are freedom fighters and we are going to fight for freedom. Manyimuru niti ya basinga babati siza. Oweda mula we mamba gazi itao, ebi moto kabia polisi nga vitao, ebi moto kabia tia gasi nga vitao. Elaba chaliba nge menjo kede na bubo naba singa batide. Neka mbabuli liba chaliba nge. Ebi moto kabwebi jobari letecha dondo. Neku last, babi vuka ne babi zayo, mitu wangu la kalumu. Ebi moto kabwebi jo, babi leta ejinja neru kunjiri. Nae akalumu lagwa, ne babuka ne bagenda, mtu wangu ne Museveni. Ebi moto kabwebi jo, babi lete vijile bujiri. Ebi moto kabwebi jo, babi leta marua. Nae eyo yona tuwa wangu la Museveni. Chitegezachi, temuina kutia bachari bange. Osoka njaka na mumanye, java basiri kare ababela kwewe imotoka. Mwete muba laba na enze njokela na mwene banyigira kuliso na kapo iwera mo. Mwete mwepuli. Kale, mwene songe yo, njaka na mkole bintu wiviri. Njaka na mkole bintu wiviri biesaka na mkole kwa basiri kare abo.
okusoka temubanyigira temubavuma kubanga nabo bakyali baffe baganda baffe mikwano gyaffe abo bawasaba nyinaffe naffe twawasaba nyinaabwe abo bannayuganda bannaffe bavubuka bannaffe temubanyigira temubana nabo ekyokubiri ate nga kikulu temubatya njagala babulira wadde emotoka ebyo mubiraba kulwokuna olweggulo nga bamaze okulangirira nyakato byonna mugenda kulaba nga babivuga nga bigenda Kampala mukitegeera tebageze ne babatiisatiisa n'omulundi n'ogumu kati kababulireko n'ekyama ekirala okubayo twaba maruwa Museveni yali apulaaniza okunzita okitegeera nange mulanga ninja abantu be batta Arua n'effujjo lye baakola Uganda paka kati ekyali mu bizibu ne Museveni saawa zino atya okukola ekintu kyonna kumwa abantu so saagala mutye njagala mumanye nti saawa zino wano mu Uganda waliwo olukiiko lwa UN olugenda maaso saawa zino waliwo olukiiko lwa Paalamenti ya Commonwealth olugenda maaso so batya okutuzoganya batya okutucankalanya kuba kamera z'ensi yonna zitunudde wano bunyoro mu Uganda kati atia kani nafe tukoze so muki sagu na tumu makaru so tugenda chikola tutya echo na wagami eti kampeni twazikoze twazimaze tumanyi bulungi nyuma na mugenda kuno na nyakato na ye bulije tubadde twita nga batubuuza akalulu tugenda kabawa na ye mugenda kukuma mutya akalulu batubuuza mugenda kukuma mutya akalulu kibuzo si change nange njaga kibabuza mwe bayaye mwe mugenda kuma mutya akalulu kanyakato mwana kamabuli ya tekniki mwe tekniki okusokera ddala okuma akalulu step esoka ko kugenda okulonda mbasaba mwe nabakyali bange sagala tunde ogambe tuli bangi nze ne besironda tujja kuwangula no buli omukera kumakya esawa kumi n'emu oba kumi n'abiri mubere nga mwatuuseda ku polling station ono muyagamira sameka sawa kumi gwosinga okuba wakabi kalubindi zange ziriwa bayi wange zino kanzikuwe kibali mugezi nyo sawa kumi nga fena tuli ku polling station zezo wachiri buli polling station esawa ezo ziwerenga kuliko bantu makumi ameka atano kwezo polling station nga muli awo mulaba tewali agenda kukwatako kubanga amateeka gakukkiriza okubeerawo baleete byonna byonna ebironda bakeberemu nga tewali kirimu bagaleekokusa okulonda kutandike mwe temuvaawo makinga shuma gwosooka okusulamu akalulu bwosula akalulu dawali miita ntono nnyo oberenga olaba jasi olunaku lumulokatera okusala mwe yonna yonna gye muli bakyali bange tulina bamaama abakadde tulina bataata abakadde tulina abalema tulina abalwadde bonna mubayambe bagende eddoboozi lyabwe liwulirwe oba kyetaaga basitula mubasitule bagende mumekenge shua buli omu alonda buli omu kubanga buli kalulu kama talinga betutandika okulonda mugenderedda nga mwetegereza bagambye ndi bagenda kuleta abantu ab'ebbali bajje balonde kyali wange wadde refugi awagira ffe mukitegeera bagenda mujja kikuba wadde gwegenda omutuukeko mugambe boyi jaja bobi yagambye tulonde nyakato kubanga yawe waffe bwe mumala okulonda wano tulina ababoda waboda teka omukolo waggulu maama kati eno bagiyita boda boda revolution oba n'ababodaboda kati sawa zino byonna byonna ebyaffe tubyogedde abakulembeze kati omulimu gwaffe gukoma leero mwe yemwe bakomanda kati yemwe bakiika mbasaba mu abaana ba boda oba n'okuna temukola kale ekyo tukiweye kule ggwanga lyaffe naye mubeere nga buli we bamala okulonda zi DR form kuba Museveni talina bululu
Filimu ya solo kuzanya solo kuchuse zo DR form. Zibula wakati wokulonda ne tali center. Na ebu li DR form tuina zi polling stations meka. Bibiri ana mukaga. Bibiri nkaga mukaga. Nkaka samusu ulo kwe kolamo team. Nga buli polling session buli DR form ibao egendera kone boda kumi nga zijifata bachari wange bino solo bibagama naye mwe musolo bikola era mwe kole mulimu kuhanga njagala mumanya cheno enokozi namwe mwe ino mulimu byona nare tukoze binzo kufira osinga mwe bwate mufunyeri osinga mbate musazeo naye mwe musalao amazima gaka tonda mugulu mugenda kuwa Uganda ekirabo kuhanga benaragame esiona etutumu lidekati amasoga Uganda, amasoga Africa, amasoga Siona, katunude wano bunyolo, katunude Hoima. Atemu abantu babulijjo, mabana ba ghetto, mabavuzi ba boda, yemwe mugendo chifula chibere rio. So, buli DR form ebao mujigoberere paka kutale center. Kati mwija agenda kutale center, femwija tusangayo gatwanyize da. Baja kubela kuzi polling station buli polling station tugenda ku making sure eriko MP oberiko councilor oberiko mayor naenga buli polling station eriko muntu nga watabu neba muna banga mule sezidi ala fomu ze muja kunsanga wali nga nomuzimu kwa kabale kwa nyamba dedanga siseka Musalewo, Mufunelo, Temuja, Musalewo, Navari Kusaidi Afi, Musabe Taina Muntu Yenam Wagira, Kwanga Nava Sirikale Bali Yala, Nava Police Bali Yala, Manu Namara Kwamana Wood, and Nava Jakuba, our boss. So, muve wano baganda bange, mugende, mukole pulani mwe nga mwe. Fenga wakulembeza tukola pulani, naena mwe mwe kole mwa mulimu. Mwe nga mwe. Mwe kole mwa mulimu, mwe kole mutimu. Mwuri umaga mbe mwene manyinji mwe mubano, mugenda kusanga anga bale sebi boxi ya senti. Mwuchegera kukoni. Naenja kama mumanye, jecha dondo. Echa dondo Weba de nyoma machoke desende zibabu waza msoro kwa mwe Echa dondo baleta bilioni tano Abana nebaziria Maka lulu nebaka tua Ewa kunjiri baleta bilioni munana Echa dondo baleta Neboda nebazi tuwala Ataka lulu nebaka wa mzanira Kati mseve nagamba e tukoze tia Kati nagende abana baruba Kwane ba mugamba tole tastore zo wano Najalo emundu, ne mundu ne zigana. Kati ye mwe, guno gwe mulundi ogusoso ku